Omulangira Kasimu Nakibinge asibiridde abalamazi abagenda okutuukiriza empagi y'obusiraamu ey'okutaana emeka ne Madina omwaka guno entanda ng'omukolo gubadde ku muzikiti ewandegeya. Tukoleeganira wamu naye tuleme kusitula migugu gitali gyaffe byomu alina egigye. Tumanyi abantu bye batadde emigugu egyo okiyinza okwewuunyisa nga gwo ogudde mu ntata naye ng'olowooza nti wadde oyamba muntu ali mu hijja. Abakubiriza okusabira obusiraamu n'eggwanga okutebenkera n'okutuukiriza ekibatutte n'okugoberera amateeka n'obulombolombo nga balamaga. Nga mutuuse e Makka buli wamu mube nga mujjukira nnyo ensonga y'okusabira eggwanga lyaffe n'okusabira umma ya Uganda okutwalira awamu. Ye Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Siliman Kasule Ndirangwa abakubiriza okwerwanako nga bali e Mecca era n'asabira abatasobodde kulamaga okusobola okufuna obusobozi omulundi oguddako. Akutwale Makka Mungu abateere baraka n'emikisa mu mirimu gyammwe gye mukola kibasobozese okugenda e Makka ne Madina. Mulamuse ku mutume era nja kusaba edduwa eno mubufunze Allahumma ruzukuna al auda ila al ka'bati al musharrafa. Abalamazi banna Uganda 8 ku mulundi guno be bagenda okulamaga. Nabasiraamu okuva mu bitundu by'Nakifuma emikono abeegattira mu kibiina ekya Nakifuma nakye wabadduukiridde abasiraamu bannaabwe ab'omuzikiti gwa Ntunda Masjid Tahuwa mu ggombolola y'Entunda ne Semiti ensawo 15 okusobola okuddaabiriza essomero lya gavumenti erya Ntunda Islamic Primary eryaggala olw'ebizimba okugwa. N'olwekyo twagala okuzimba essomero lyaffe ery'Entunda libeere nga litambula eneebadde entandikwa okulaba nga essomero lyaffe lye tuzimba wali tugenda okuzimba wali twagala tuliteekemu amaanyi. Bakulembeddwamu omukulu w'ettwale Nakifuma Sheikh Kasimuga era ng'abakuutidde okwewala enjawukana basobole okukolerera obusiraamu. Abakuutidde n'okwenyigira mu bulimi basobole okuva mu bwavu. Twekunga abantu bajje tukolere wamu emirimu gy'obusiraamu naddala enkulaakulana. N'abasiraamu bakubiriziddwa okujjukira abazadde baabwe abavudde mu bulamu bw'ensi. Byogeddwa Sheikh Umar Bakari bw'abadde mu dduwa ey'okujjukira maama wa Haji Muhammad Kamoga ebugaba ekisangibwa e Katabi mu Wakiso. Birungi bye tukolera bakadde baffe bigenda okubaseetula mu jjana Mungu agende ng'akola ki ng'abongera ki ejjana. Kamuga akwasizza abasiraamu ettaka desimolo 14 bazimbeko omuzikiti n'ennyumba ya Imaamu era ng'omuzikiti guno gwakubbulwa mu nnyina omugenzi Hajjati Omar Nakabuye. Abalabalawo badde balawo waakiri balawo nduuka ndawo masa. Kyeka akubiriza abasiraamu okuliza abaana mu ddiini. Gwe gusinga mukaamu eni naye omusajja tagulabangako agansaba Allah mpye mu jjana. Bubana kyewa abakola ku baana abataliko mwasiriza abasanyu Babies Home balaje ndabazira kisooka okwasiza kuba mu kiseera kino balina ekizibu ky'eddagala n'ebikozesebwa. Namulinde Jessica agamba nti bafuna okusoomozebwa kw'amaanyi okubeezaawo abaana bano. Obuyambi bwe tukyetaaga buli kanaku tuba twetaaga. Tukyetaaga obuyambi obw'ensimbi omuntu asobola okulabirira omwana ng'ali wano. Okwogera bino ng'abayizi ku ssomero lya Gatewell e Bulenga babatwalidde ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo mulina emmere ng'akulira essomero lino Nannyonja Hasfa akowodde abalina obusobozi okudduukirira abaana bano. Tasewo kujja kuyamba kubanga kino kifo ky'abaana batalina basajja baabwe so baba beetaagisa obuyambi. Ne tugamba abayizi baffe bajje bakize kubatoba nnaabwe.